Sabili zokumacha ngabagize FDC maze doctor akitebe chabina jana nkumbi okubera wanga abajuli singa chibina chabwe chanjulo modi wa Kampala salongeria sirukwago nga muna chibina chino muja Kulembeze b'ekibiina kino nga bakulembeddwa mu pulezidenti waakyo Patrick Boya Muliati n'etadde kandidokita Kizabesi gye batuuse era wayise mbale ne Lord Mayor Ssalongo Erias Lukwago n'atuuka mu mizira egy'amaanyi wakati mu kusindikagana ne poliisi ebadde eriddwawo okukakanya embeera. Pulezidenti wa FDC Patrick Boya Muliati yakuliddemu omukolo gw'okwaniriza Lukwago mu kibiina n'ategeeza nga yabafunye omulwanyi Namige agenda okubayamba ennyo mu otalo lwe baliko olw'okutwala obukulembeze bw'eggwanga. Lukwago abeereddwa kadda ya FDC ne ssemateeka ekibiina kwe kitambulira era bw'atunaalangirwa nga muna FDC omujjuvu akati wa ddembe okwesimba ku kifo kyonna ku kadda ya FDC. Muliati yeebazizza Lukwago olw'okulekawo ebibiina ebirala n'ayingira Forum for Democratic Change mu kiseera ng'ebbugumu ly'ebyobufuzi lyeyongera mu ggwanga. You came to where you belong. Welcome to the FDC. Welcome to your home. This is your home. And I believe, my dear friends of the FDC, that we have a high quality person joining us today. Erias Lukwago mubaka bwe liba na FDC n'eggwanga lyonna okutwaliza wamu yeebazizza ekibiina ky'abaddemu ekya DP olw'okumuwola n'okumubudaabuda n'atuuka ku ddala lyaliko mu by'obufuzi era ategeezezza nti kadda ya DP wakugikuumanga ekimu ku bintu eby'omuwendo by'alina mu bulamu bwe ng'omuntu. Nagifuna nga ngikoleredde okusinziira ku bye nakola mu DP ne mu ggwanga naye olwaleero ekyo kijjukizo kyange mu luzungu gye babayita memento oba souvenir. Era njja kukikuuma nga kijjukizo kyange njyenyumirizaamu era kye kimu ku byafaayo byange. Ono ategeezezza nti okusalawo kwa buli Democratic Party neyeegatta ku FDC akikoze ku olwe ng'omuntu oluvannyuma lw'okumala akabanga ng'asindikirizibwa banne bwe babadde mu DP. Waliwo abagamba nti Lukwago oba walisigadde nga bw'obadde, naye mbabuuziza kino era kakyogere ku muzindaalo. Bonna betukolagana nabo mu by'obufuzi, abali wano be FDC n'abatali wano betukwatagana nabo bonna mu struggle, buli omu bwetumaliriza addayo ewuweeka ne bagenda mu kala ez'enjawulo. Nze bwe mbadde nnyina gye njagala okgende wange gye nazaalibwa gye nkulidde ennaku ezo nga banga nti kuliko ki, kuliko bagla proof. Nga kakati nkoze ntya bwe naagenda nensanga bagla kurufu ngende menye emyaka nyina 5 amanyi genye na gakulwanyisa yoweri kaguta mu 7 sirina bute sirina manyi gakulwanyisa mulala. Ona seba na Uganda nabagizi bakuse kitiba mukusalawo kwe bwacho nawe langa kino ekimwengedde amanyi mukafwe gwaliko okulaba nga basuza enyale mu ntebe buli omwayi nacho isiye musemuno buli omwago berero mutima gwe gukalagwe gwagalagende. Goyinza okubanga owulira nga obadde onjagala wano oba onjagala wali, omutima gwange nga guŋŋamba FDC nkwegayiridde. Siimu omutima gwange kye gukoze eki, kigusazeewo. Waliwo oli agamba nti omubiri gukyaga omutima gugaanyi, simanyi omubiri, sijja kugoberera mubiri ng'omutima guŋŋamba wano. Dr. Kizabesi gye mubaka bwe atendereza Lukwago olw'obufumu n'amaanyi gatadde mu kulwanirira obwekanya mu ggwanga n'ategeeza nti kebafuusa ab'ennyumba emu bakwongera amaanyi mu lutalo lwabwe olw'okusoza Museveni entebe. Nti olutalo lwokka lwe lujja kutujja mu buwambe bwe tulimu ng'eggwanga. Neŋŋamba nti omulimu n'olwekyo gwe tulina kuzimba abalwanyi kubanga obuyinza bwaffe bwatuwambibwako na maanyi. Wabula abaddewo katemba atali musasulire oluvannyuma lw'olukuŋŋaana lwa FDC manjudde Erias Lukwago okuggwa nga poliisi egezaako okugalya abagezi ba FDC munda okutuusa nga Pulezidenti Museveni amaze okuyitawo bw'abadde ava ekyaddondo okuzzayo empapula era mu kavuŋŋano kano
abavubuka basinziza police eryanyi ne bajiwamba ke byuma byo badelese okuzibe ku bali fuluma FDC. Yegase ku bikonge bya DP ebijabulire ne bigata ku bibine ebirala ubanga lya myaka ene jakayita okuli Muhammad Basale Kezala eyali ssente wa DP mu ggwanga eyajabulira ne yegata ku NRM Flores Nachwala Kingi n'abalala kusaba subirwa okusulawo kadi ya DP mu kulonda okujja bakwateza ebibiina ebirala olw'akavuyo akasanikidde ekibiina kino mu ntambuza y'emirimu. Robert Neswe Kayongo, BBC Fina, Gambese Mutiro Lyo.